gwe wenna sharinga videos zange nakugamba osharinga mazima mwerere osharinga New Uganda n'ogaba information omuntu gyalina okufuna gye bamukweka era eno wanagitegeera agenda kumanya nti akasajja tukafunziza okitegeera nakugamba togenda kulaba ku bibuuzo nga bakubuuza tibiribi mwatugamba nga tetubiraba kubanga buli kye nkugamba wano muyina okukiraba nkiddamu muyina okukiraba in your lifetime nga mukyali bala mukubanga tebikyali wala nabagamba revolution eri mu Uganda. Just imagine akasajja kano senga kakutte ku zino sente kyandibadde kitya senga kazikutte zino sente kye kyandibaddewo okitegeera. So muna Uganda we are getting there day by day nabagamba foreign policies zituyambako okunafuya Museveni nezimusiba na freezinga nezimusiba emikono n'emigwa n'emimwa muna Uganda nojja n'osindika nga n'amagulu masibe nojja n'osindika. Foreign policies zino tezijjaako Museveni naye zinafuya Museveni n'omusanga mu shape ne mu state mwe tumwetaaga n'okuba bukubi n'ekiggwa okitegeera weziri okitegeera ate nga zigenda kubikola nkiddamu muna Uganda utulemezeemu abali ebweru mwekalakase okitegeera. Then abakonkona office tuzikonkone aba media tulemezeemu we are going to get freedom je tunoonya kubanga tuli mu track entuufu. Then ku lw'ensonga eyo nsaba Netherlands chapter mwetereeze bannange tutandise okulaba ku success yaffe kate mutandise komedi wamwe so mwetereeze bannange nensaba ne ku kitebe mutuyambeko muteeze Netherlands chapter mwazeemo kaya na wakati wa Dr. Nico n'abatwala chapter eyo so tutereeze chapter tulumba akasajja kano tukasobola okitegeera. Muna Uganda kati kankugatire liboto ngenda kugatira lele line yaffe tugatte nene yabagundi nakugambye olutalo luno olwalwanya lukyali olu lwakamala emyaka nga 10 ate buli azanyirako zinendagano Museveni ze yakwatamu za musaayi nkiddamu zinendagano za musaayi katugendeko mwaka wa 18 mwaka wa 1896 paka mwaka wa 1991 lelo line eno yazimbibwa okuva Kasese era nga main aim yabwe yali ya collectinga ka copper okuva Kasese okumutwala Kisumu mu Kenya okitega kubanga Uganda is a landlocked country. Eno line yazimbibwa Indian coolies okitegeera yazimbibwa Indian coolies nekirala yali ya transportinga nga amaje aga Imperial British East African Company mu ntalo zaabwe ze bali balimu eza colonialism kubanga nakugamba balwanako ne Tanganyika present day Germany jeko German East African Company nga balwanire ya Tanzania era Bungereza yakuba Germany nejisa bubi nnyo kakati Russia ne China lutalo lezo okweyingizaamu mukitegera kugambye Bungereza yakuba Germany jeko nejisa bubi nnyo netwala Tanzania kakati lero lutalo omurasha n'omu China lwebazo okweyingizaamu nga tetubaagala lwakuba kati necha lutalo luno yakyuka tebakyali bino muno bajje bakube baleta amaje bakube nedda creating opposition tinkula banansi bajje bagobere omuntu onajje okuba kuba mujje mu mukube bwe kitowe kiri then banansi bajja kuyambako okugoba enemy war luno olutalo third party gwe nabagamba oligo bayita social ya deciding afe tusalawo gwe tugenda naye era kye kigobeza Russia Angola ne Botswana no yakamala okusula dictatorship ye waabwe okitegeera okyanti America ne EU yebadde mabega ga Botswana protest vote bajibadde mabega then mwe abatembeta protest vote nga muzala ba foreign policy you don't know who you're dealing with temanje mu dealing nacho okyaba nti Botswana ebbanga lyonna okuba ekibiina ekimaze emyaka 5 mu 8 mu bukulembeze mu America yabadde mabega gaabwe kubeno G7 America mwali zinonye G7 countries olabe okitegeera kakati erera line liboto gibali mukola nabagamba abantu bano ba sponsoringa gundi standard gauge rere Museveni nali asente ezo era bali bagala connectinga zino the 3 East African countries nga bagala bazi connecting erumu such that ba easing transportation yebya maguzi ebyo nyolo kubanga Museveni yagala kuzimba dynasty sente ya ziria baziba nkiddamu muna Uganda sente zo kuzimba standard gauge rerwe baziba Tanzania nekola ogwayo ne Kenya nekola ogwayo ezaffe ne baziba lwaki Museveni yatagala connecting ansi zino kubanga ali ayinayo ekiroto kyembu agenda kuzimba obwakabaka mu Uganda Russia ne China bajje ba dominating kye yali aliko kati abasajja bano okukigwamu yebuziza buzanga ategedde nti Joe Biden yali mu kujja mu Angola era nga deal eno kata ategedde ye Arusha process Rwanda process teyagitegeddeko kubanga ne mu Arusha era kye bayogeddeko Ruto ngafuna obwa chairman kati Rwanda process jatategedde naye abadde akimanyi nti ekireta Biden
Kulaunchinga ki? Kulaunchinga Liboto corridor. Eno rail line. Kati naye kwe kudduka erimbu yeebuzabuza mwalaunchinga standard gauge railway mu Uganda asobole okubba akasente afune n'obwa chairman. Kubanga nabagamba wano Tshisekedi abadde 50-50 ng'ekigere kimu akirinyisiza eno, ekigere kya akirinyisiza eno tasalawo. Ayagala kuddayo mu Sadaka, ayagala kusigala mu East African Community. Kati nga Museveni akimanyi awajja kifuna. Okitegera ekintu ekyo. Kati Joe Biden we yagize yalonchinze rail line eno. Okitegera yagironchinze. Era n'agamba agenda kuteeka mu ssente eno rail line ya $5 billion. Joe Biden administration egenda kikolako akakasonga yakagonzeza katono. Okitegera ne main aim yeno railway, main aim yayo ya kulwanyisa ki mu Russia na mu China. Okitegera kakati Tanzania eri wansi wa America, Kenya eri wansi wa America, Congo eri wansi wa America. Okitegera Rwanda is nonsense tebagyetaaga teina kyeyina eyo eyina enseji kulakulanya. Waliwo ensawo eri mu Russia ne China ate nga bagyetaaga nnyo. Wezibanga entalo zino zonna zonna eza minerals zibadde wezera ne bakuba omuntu ne bamutabusi nabagamba notalo yeyingizamu endagaano zino za musaayi. Okitegera weziba nti line zino zonna zonna ziconnectinga ku kintu kimu. Then why not Uganda? Are we forgotten by God? No. We are going to get the best transition ngeya Kenya. Okitegera nakugamba Uganda egenda kukyuka nga Kenya. Just watch this. Era nga tubuzako step emu katono nnyo tukoone wali we baligira Daniel Arap Moi n'atuuka okukkiriza ki multipartyism oba multiparty system okuyingira tuyingidde okweyo stage sawa yonna ngenda bakubira breaking news ti Museveni asabye dialogue. Ate no dialogue si ya bedi wanika wakati wenjogera kuzira ibwe zimu abatabitegera bagoza tesene Museveni Nelson Mandela ba Museveni myaka 27 yavayo yakola dialogue ne bamakidiriza apartheid policy. Daniel Arap Moi foreign policies wezamunyiga yayingira dialogue yayita multipartyism era bamukuba akalulu. Edgar Lungu yayingira dialogue ne HH ne basettinga terms zibagenda okukola ki okufollowinga ne bakuba omuntu akalulu. Botswana nayo wabaddeyo dialogue ne basettinga terms ekibiina kyazimba institutional dictatorship ne bakikuba akalulu. Ne mu Uganda okufuna protest vote gye mwagala mulina okubeera mu dialogue ne dialogue eno bere kulibizibwa international bodies. That is why we are saying nti akalulu ka 2026 kagenda kubeera managed by internationals. Just watch this. Ebintu bitambulanga we twabibala. Zino foreign policy tezijjaako Museveni naye kise zikola zimusiba n'abanga takyalina bwekyusizo. Zimukako okukkiriza terms zimwavuwaza. Zimusiba emikono omusikaali n'abanga tasobola fulumya sasi kuli kuba munna Uganda. Tetwagala bikolobero byakola mu 2021 kuddamu kubikola munna Uganda. Yensonga lwaki okuyingira akaluka 2026 tulina okusooka ne tukakasa nti zino foreign policies zonna ziri mu position. Okitegera? So Lobito rail line eno kyegenda okukola ene ya 1896 kyegenda okukola kyali erina okukola neno standard gauge railway kyabadde erina okukola naye olwokubanga Museveni mubbi babimugjeemu era egenda connectinga ku African railway line eyaba partners ba America bonna abana abakiriziganyiza naye nakugambye essaawa eno dictatorship yewamwe gye mwagala okusuula tunuulira ani agisfunding ani agisponsoringa then yagenda okuyambako gwokwatagana naye. Military facility gye mwambuzaako tugenda giyingira mu details tebamuwadde ssente wabula batuwadde military facility gye bazimbye facility eri worth $1.5 million bagiwadde Uganda. Si Museveni ya Uganda wano mu America akulaga nti even militarily fe tukuyimirizaawo. Kitegeeza nti basobola bayinza okufunayo omwana omuna akuba Museveni. Siyogedde omanye ebyo binyiiza nnyo abantu mukyama. Abooluganda munnyambe muntambulizeko vidiyo eno mukinkolere bukolezi nga bazadde mbasaba busabe. Waliwo omuyimbi omukazi gwe nalabye omuseego eyabadde ayambadde obutundu bw'engoye obwa pinki. Yabadde ku stage nga yeebamba nga bwe yeegayuula najja ateeka erinnya lya pulezidenti waffe mu bikolwa bye eby'ekiseego. Musimanyi bw'aba ayingira akozesa sipiidi ng'azina ebyekisibo ebyo bazina ebyekiseego byabwe. Suubira nti mwenna mwamulabye simanyi erinnya lyo bayaani kuba nze abantu abaseego abo sitera bafolowinga nnyo kubategeera era saagala nnyo bamanya. Naye njagala nsinzira wano muwooninge nga mpooninga n'abalala mwenna
baseegu banne abali baddemu nga musobola okukola ekikolwa ng'ekyo yakoze ti please bwembanga mu bivulu byammwe gye mukolera obuseegu bwammwe gye mwoleseza obusiru bw'amaka gye mwakulira pulezidenti waffe mumuwe ekitiibwa mumuggyemu ebyo ebyekisubi byammwe takyalimu ebyo bwe mba munoonya basajja bakwolesezako buseegu bwammwe abaseegu nga mmwe waliwo ekisajja ekikulu kiryawo kiri myaka nga 5 ekitolo okukwata microphone nekizinyisa nga kigyetoloza ku bwerere bwakyo ekimira ku stage nekigamba abakazi baseegu banne bakyo ti kwata buli wonna wooyagala nkuwadde obuyinza ku mubiri gwa kwata buli wonna wooyagala mulindenge ebisajja ebifaanana bwe bityo bye muba mwebambira bye muba mwegayulirako bye muba mwogererako ebigambo bammwe ebyo ebyobuseegu naye muve ku pulezidenti waffe okubeera ng'ali ku mukolo gwe yabaddeko nodda wali otandika okukolesa obuseegu n'obusiru bw'amaka muwakulira ng'owooza simanyi pulezidenti bw'aba ayingira simanyi akozesa amaanyi mangi nga wezinsa ebyo ebyekisego bye muzina musimanyi pulezidenti oba atudde sayidi ki naye bw'aba ayingira akozesa amaanyi please nyawe obuseegu bwammwe mu butale nga mu baseegu bannammwe mubimanyi ebisajjasajja ebiseegu ebinyumira ebyo bye mukola ebinyumira ebyo ebizina byammwe ebinyumira ebyo byebambira okubyegayuulira okubisitamira okubikunamira mubirindenga nga bize mu sho zaabyo oba nga byebitegese sho ne bibayita mugende mwebambe mwegayule musitame naye bw'omanyanga nti ku mukolo gw'oliko kuliko pulezidenti please ebyekiseegu byo kwolwo weefuge weeyise ng'omuntu ategeera wala byesimbi engeri gy'introducinzemu omukulembeze n'ekitiibwa kyeyamuwadde kati gw'ovudde eri n'obuseegu bwe oyambadde obubajjo bw'engoye oli mu kusitama weebamba weegayuula bw'oyogera ku mukulembeze waffe nyabo kikomye tuulanga ewakaawo otunuulire baseegu banno abanyumira by'okola ogende nga ku stage kwe bali obeebambire wasitamire